Bantu mwe mutuleke okujja ebweru tekitegeeza nti tuba twazza musango. Imagine omuntu nga yakakuteerako ssente n'omwezi tekunaggwa, si mitwalo nti oba 10 oba mitwalo 5 kuba ezo nnyangu. Omuntu n'abeera nga akuteerako ssente naye nga tomukeberako nti kumubuuza oba ali atya, tomukeberako kumubuuza nti oba yasuza atya, naye nga gwe buli message gy'oteekako eba erina kyegamba. Bannange bazadde baffe mugenda tulaza pressure, mugenda tulaza emitima bantu mmwe. Naye nze mpola n'eddoboozi sirina. Mugenda tulaza pressure. Oh my God. Oba kino kiri ku nze nzekka simanyi. Nobeera nga tolina gw'osobola nagamba kizibu kyo. Wabula ng'olina kusirika oba okaabe kubanga eno tolinaayo muganda wo, tolinaayo taata wo, tolinaayo maama wo, tolinaayo ssenga wo. Nti oba n'amuyita ojja omutuuza omunnyonnyola kino n'ekino kye ndi mu kuyitamu. Naffe tulina ebizibu byaffe. Mugenda tulwaza emitima ze mbabuulira. Osanga omwana ng'akoze emyaka n'emyaka azze Uganda, ssente z'atutte zazzeeyo nazo azzeeyo kwejjanjabya. Mulinga abaatuteekamu nti mwatuwola nga muwala bwammwe mwali muteekamu ffe ssente kati essaawa tutandika obbasasula. Naffe tulina ebizibu byaffe mutuleke. Mugenda tulwaza bannange. Bannange nze nina ekiseera kyentuuka nga mulimu enamba, tugeze enamba oba yaani naye nga abafamire yo ng'eyo enamba osanga nga esindikiddwako message nga nze ntya n'ogibikula era olugiraba omutima we gunkuba wettwa n'owulira nga omutima gukwabika. Ono aŋŋamba ki oba kati anteereddeko ki oba kati aŋŋamba ki naye nga message olina. Abazadde ndowooza munyumirwa nnyo okulaba abaana bammwe abali ku byeyo nga bali mu mbeera bw'eti. Munyumirwa nnyo okulaba abantu bammwe abaagenda ku byeyo nga bali mu mbeera bw'eti. Bwe muba ng'embeera bw'eti tebasanyusa, njagala owulire obulumi mwana muwala ono bw'ayogereramu oba bw'akoleddemu vidiyo eno. Kiraga nti ayina obulumi. Webanga embeera bw'eti temugyagala, mulekerawo okusaba ssente bantu mmwe. Omuntu n'abanga yakakuwa ssente n'oddamu n'omukaabira ebizibu naye ng'okitegedde nti yakakuwa ssente n'omwezi tegunnaggwako, bantu mmwe mukaabe ebizibu. Nze ebiseera bisinga ngenda n'enjogera ne ngamba bannange mbabuulire Omuwarabu mubi weewaawo abamu, naye ab'eŋŋanda bakola kinene nnyo okuzikiriza obulamu bw'abantu baabwe nga bali ku byeyo. Babaleetera stress, basaba ssente. Wakusaba ssente n'omugamba nti sirina n'ateekako n'ebivumo. Kati weeraba wagenda ebweru olowooza wamalayo, buli lwakusaba n'omuddamu alabanga gwe atamuzzeemu bulungi. Imagine omuntu eyagenda ku kyeyo tomukyekinza nako kumanya ali atya. Mulimu abantu ab'eŋŋanda be tulina nga ye buli lwolaba message ye esaba ssente nga tali kubuuzaako oli otya, obulamu butambula butya, munnange oli bulungi, bitambula bitya, nga ye buli lwolaba message ye ku ssimu lwakubuuzaako munnange oli otya, oli bulungi, munnange era nti ffe tuli bubi. Bannange mususe, musaasire abantu abali ku by'okukola. Njagala okugamba ggwe enkuba kyeyo nti abantu abo basobola okubeerawo wootoli. Mbabuulire bantu mmwe bankuba kyeyo bali eyo nga baagala kuggyako masimu gaabwe. Naye ng'ekimuggisaako essimu kiki? Bantu ababasaba ennyo ssente ate nga bafamire.
mulimu bakadama be munoonya nga mulowooza nti baabula naye nga bajjako amasimu nga babakoowa ng'alaba bw'anajjako essimu at least agenda kuweweera. Bakyusiza zi WhatsApp ennamba ze mwali mumanyi ne baziggyako. Lwaki? Kubamalako mirembe na ssente. Bannanga abazadde tubeegayiridde. Omuntu yenna agenda okusalawo nti kaŋŋende ku kyeyo aba ayina ebiruubirirwa bye ng'omuntu. Kyekisooka aba ayina embeera ebadde emunyigiriza n'agamba kaŋŋende nkuba ekyeyo nsobole okutereeza ABCD. Aba teyagenda kukolerera famire. Naye ab'eŋŋanda olulaba nti omwana wange alinnya agenze ku kyeyo bannange ne wanaalwala omutwe. Naye njagala okutegeeza sisita ali eyo abo abantu basobolera ddala okubeerawo wootoli. Sooka okubemu akafaananyi we wali nga tonnaba kulinnya kugenda ku kyeyo. Basurvivinga nga batya? Babeerangawo batya? Eyo embeera gye babeeramu nga tonnagenda ku kyeyo still bakyasobola okubeerawo ne basurvivinga we baluwala ne bafuna ssente ezibajjanjaba. Bwe tunaatya musimanyanga kakati maama ajja kunyigira, taata ajja kunyigira, senga ajja kunyigira, agenda kunyigira. Naye ate bw'onodde Uganda nga tolina wadde 10 mukwano ebigambo ojja kubiwulira. Mulimu abamu nga tosobola na kuva ku kyeyo n'ogenda n'obeera ewammwe omwezi mulamba ne batatandika kukulangira. Mulimu abazadde abatawena n'atandika okukulangira emmere gy'olya. So kati mukwano waliwo ekigenda okutuuka ove ku bantu ng'ogenda kutoola ssente wekyetaagisiza. Mbabuulire nze mbagamba nti si buli kadama afiira ku ddungu nti Omuwarabu yabaamuse. Ekyo nkyogera era ndikyogera. Abo abakyala bafa stress. Abo abakyala be mulaba ab'eŋŋanda abamu kasaabasaba ku ssente ne babagamba tetuyina, balugjamu mpalana ne batandika okukola bye bakola. Mulimu omuntu nga ne wanabeeta kuloze nga mukwano talina byasindika n'ayogera na lulimi lwe kale katulabe. Ng'olulimi ekyo ekigambo kya Uganda kigenda kukwata mulimu abalina olulimi olubi. Naye bantu mmwe mu butuufu abakyala balina obulumi. Oyo kadaamu oyo gw'olaba nga ayina omwana. Omuzadde mulimu omuzadde atafayo nagamba naye ayina abaana, ayina okulabirira abaana be ng'ayagala obe ng'olabirira ye. Buli wakutuukiddeko n'olwala omutwe, buli wakutuukiddeko simanyanga kino kyabadde kitya. Nga ye ayagala wakutuukiddeko muwe tafuddeyo oba oyina abaana oba toyina baana. Ekisinga okunnuma oba ekinnumira ddala mulimu abazadde nga bakadaama bano balina abaana ng'abaana abazadde si be babalina nti abaana balina bajjajjaabwe. Ng'abaana abo either bali mu basisita oba abaana nga yabaleka gye yabazaala naye nga maama oba taata wankuba kyeyo nga talikeerako olunaku n'olumu n'agamba kangule kakwota kasukaali munnange nkatuwalire eri abazzukulu bange gye baasigala naye mu kusaba ssente. Nga talikeerako n'agamba munnange abaana b'abazzukulu kankubeko akasimu mmanye bali batya naye bakanya kimu kusaba ssente. Bannange